Gabya vidi ye yo sita wanye na kujima la yo. Ningamba kanzije waka bata ambusa abantu. Kamba buli de chivalita prison. Osoro zanyira kumusirikale wa SFC. Ndozo oso okuzanyira ne kubasirikale wa president. Bayinamu kuchisasasa. Osoro zanyira kumupolisi. Osoro okuzanyira ku security yonna yonna ye Uganda jomanya abakambwe neto zanyiranga. Tozanyiranga kugundi ya prison service tezanya. Ekisooka ate abaana bawonye. Wallahi bawonye. Kuba abaana babadde tewagenda kuvaawo mulamu. Kabata bayise mikono maso nti bajja bakwata baleme batta. Omusirikale wa prison order gy'ayina shoot to kill. Kasitogezaako okuzanyira ku musibe yenna n'omuteekako amagalogo. Akirizibwa okutta. Kasita omusibe, olaba omusibe agezaako bugeza kutoloka. Kabata nali mu prison navaayo nga bakakuba abaana 1,800 amasasi nga ndaba. Kyovola mbagamba ffe tulina bye tulabye mmwe bannayuganda bye mutannalaba. Olaba nti ndi mwana muto naye nkusinga olabye ndabye ku bizibu. Kabata nakalaba abaana 1,800 emyaka gye namala 3 mu kkomera nga babakuba amasasi bafa. Omusirikale wa prison order gy'alina kukuba. Taliiko mbu natembu biki. Kati nno order gye balina mu kkomera woddayo ewa osi. Okugamba mbu nno musibe atolosozzaayo mayiti. Yo musirikale wa prison okutwala lipooti nti omusibe bamututte oba atolose. Ye osi yabigambanga nga tuwulira nga tuwulira. Era ng'abawa oda nga tuli mu foreign parade nga tugenda okulima. Osi n'abagamba abasirikale nga naffe abasibe tuwulira n'abagamba okujja wano n'owoza mbu nno omusibe adduse at least leeta mu mayiti tunaawoza. Kabata twalimanga banabana batalina bugumiikiriza n'amagamba ga bw'ati mbu olw'okuba tabeera mu kkomera n'adduka walla yafande n'aliko kakakaka papa. Naga mbiyao na kwa walinga mula babane si filimu. Ayo prison je muzanyira ko si muzanyo. Echi soka. Wogamba mbuno. Government eba nyigiriza. Eyi prison yekuma basibe. Si yekwata.